era tulibanyivu era olwaleero nze omusajja mugambi baali tosulawo n'abadde aleeta bulooka nemuganda betubireeta abadde aleeta abazimi nebagatogeza abooluganda batabukidde omusajja jamada semakula gwe bagamba nti alemedde mu nnyumba ya nnyaabwe kati omugenzi bano tubasanze na bweru south mu disitulikiti eya Wakiso bagamba nti maama waabwe yafa n'aleka ennyumba kyokka nga we yafiira yali agibeeramu n'omusajja gwe bagamba nti nnyaabwe yali amuwasiza buwasa kyokka nga nakati agiremeddemu omusajja yajja buzzi bamuwasabuwasa bawa omukazi yafa omukazi n'awasiza mu nnyumba omusajja ffe tumumanyi nti si waawo si yeena nnyini neyamuleeta yafa omukyala yafa n'amulekawo naye omusajja alemye okugula ennyumba okuteekamu omulwadde ng'ate amakasi gage kino kiriridde omwana w'omugenzi okulwala abooluganda ne basalawo okumutwala mu nnyumba ya nnyaabwe bamujjanjabe kyokka semakula olubalabye naggalawo naye era tetwayingidde yadde okutuuka ku mulyango gwe n'atuma omubaka mutabani we n'amuga agenda ekunsiiremu omusajja bayita jamaada mu nju muli tuyingizeemu omulwadde waffe bwe batuwadde ekitanda tugule ng'akamere nga tumutwale tuyinza n'okuleeta omusawo najja mujjanjabira wano ketwagala dde aveemu tuyingize omulwadde waffe ennyumba ya mutabani wange kigambibwa nti kati bamaze ennaku ssatu nga basula wabweru mu ttundubaali n'omulwadde nga n'embeera ye yeeyongedde okuba embi basabye ab'obuyinza okubayamba ku musajja ono asobole okuva mu nju ya nnyaabwe gwe balumiriza okulemera mu bintu bya nnyaabwe olula bye kamera zaffe n'adduka era tetusobodde kwogerako naye abu batuusa yakusakidde eggulire lino okurabukedde tv bukojja nabo ne basitula omulwadde bamuzze waabwe ewa kitaawe abadde ku bukojja mwana we bamuzaala